just stop me. Someone just stop me. Someone just stop me. Nsina. Olidde abawala b'oyagala mu nju eyange. Okwanidde abawala mu maaso gange. Naye erudda ng'odda ng'ondaga tate obuba nnyo. N'otuuka n'okugamba omwana owange si wuwo tugende ku DNA. Child. For my child. Sirowoozangako nakuzaalira. It was a mistake nawe okimanyi. Sirowoozangako kukuzaalira. Sisobola papa kuzaalira nga n'omukazi ali gobeera naye wakati alina waliwo ensonga lwaki naye tannakuzaalira ate omu by'oyagala njogere. By'oyagala njogere lwaki Agatha tannazaala. By'oyagala njogere lwaki tannakuzaalira. By'oyagala nveeyo njogere. Nene muddako ne munvuma. N'osindika buno bupikkerere bw'otambula nabwo ekiro ne bunvuma. Ne bunnagira buli kimu. Ngera sikisa. Sigenda kwejjusa n'obutambi ngenda buta. Ngenda buta. We bunaakeerera Tomu nga akatambi kaakamu atirisiti kafulumye. Bakadaama abakudde. Bakudde bakadaama. Wabula mugende mwekebeze. Nze mbabuulira. Mugende mwekebeze nga mpuzika live yange. Mugende mwekebeze. Mugende mwekebeze. Sinze yeekwana. Ne gye buva gye ne budda sinze yeekwana. Sinze yeekwana nkiddamu. Sinze yeekwana. Buno obuwalawala bonna bwazaakwana. Wobanga okimanyi oli ku live nga Tomu yali akwanyeko era n'akulya. Genda weekebeze maada. Genda weekebeze. Ze zijanjabye infection nkooye. Runesa Properties yive bakabaka mu kutunda amataka g'ebyapa n'ebibanja era nga tukuleetedde estates ne properties ez'enjawulo okwetooloola eggwanga lyonna ku ssente ez'owansi okutandikira kakadde kamu n'ekitundu okugeza Nakifuma Kateete 25 ku 5 ku miliyoni 1.5 5 ku 10 ku miliyoni 6 Namalirika Kuukulu 5 ku 10 miliyoni 6 25 ku 5 ku miliyoni 1.5 tulina poloti ebugema okuliraana emabega wa University 5 ku 10 ku miliyoni 12 zokka n'5 ku 5 ku miliyoni 6 zokka nga kwoteeka offices zaffe esangibwa Kasangati ku 10 okulira na Equity Bank. Tukyalireko leero tukutuusa ku ttaka ly'ekirooto kyo ate ku bbeeyi layisi. Ate nga ku Runesa Properties tukuyambako n'okulaakulanya ettaka lyo nga tukubira pulaani z'amayumba ez'omulembe kw'oteeka okuzimbira. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnoti 774 12 07 10 ne ku nnoti 704 27 41 28. Runesa Properties, let's guide you home. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabani n'enkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya. Naye nga sula mu kyoto kino n'enkusembera edduwa n'enkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti ng'ompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya mbikwata n'embizinga ne mwandika kapapula n'embisula mu nnyanja n'ensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsange ba ku namba 0752 ate leero kiri wange kyakijja kuba lukuwo nawe ojja kuki experiencinga omanye lwaki ndeta ebintu bino mu kamera nawe lumu kiri kutuukako nga buli wonoonye buyambi bakuvuma buvumi teryakuwuliriza kijja kutuukako one day. Baserebu bano mubalaba but they are nothing. Bye bakoze bye bakola behind the camera
nze sifuddeyo banneeswaza sifuddeyo bankola ki neevaako dda neekyawa ate nina ne besita nayogera byeŋŋenda okwogera ate nga n'obutambi ŋŋenda buta zifuukire ddala start ati muwoza start anti start ne vidiyo ŋŋenda zita start enyume bulungi oyo gwe mulaba Tomu yakwata n'atwala ku poliisi ssebo n'asibisa oyo gwe mulaba nze banvumye Tomudi gwe mulaba oyo kambalage message ze yakedde okunsindikira zizino buli kimu mu kirecording zizino ate nga ngenda zipostinga ne ku akaunti yange zizino yaŋŋambye bulungi nnyabo gyebaleko wabadde ofaaki nakola live yange ku Sande ne mugamba ku kyaki zizino waba osobola okuba screenshot gy'oli gikube ate ngenda nabbisa ku akaunti yange naŋŋamba nemugamba nze nga nakowa okuyomba naawe Tom naŋŋamba use capital letters on my name muwala kikyo kye yaŋŋambye naye nga ku bbanga lye tubadde ffenna ssebo yakakijjukira nti ndi muwala naŋŋamba anyway kikino yaŋŋambye anyway you're wasting your time till no one will believe in you era bajja gamba start opika sho kikyo wema mulowooza nnimba bajja gamba start opika kyo namugambira bulungi naye Daddy Ivran omanyira ssebo wakakiraba katiiti ndi muwala naŋŋamba just stop what you doing era nabadde mbivuddeko bye nabadde nkola omutiini ono yagenze maaso naŋŋamba era namugambye ne wano bulungi namugamba naye natomera I regret n'okuzaala mugenda ziteeka ku akaunti yange naŋŋamba yaŋŋambye ssebo n'okugamba bagenda kuteerako ssente ng'ayagadde kyekyo kinabagambye ssente azimpa lwayagadde yaŋŋambye n'okugamba mbu you're just happy cause kati you trending just know naye jeni ezajja amaze ago gatuuse n'okwegaana omwana wange yaŋŋambye Ivran ani yali mutuuma nakugamba omuyitaani mbu yaŋŋamba omwana mutuume Liam naye omwana gwowange gwandagira gwe neerabirira gwantuma muyite Liam naŋŋamba mbu abaana bange basoosa ero bonna kwe kuŋŋamba ngenda kuteerako ssente ziizino ngenda naziteeka ku akaunti yange ziizo naŋŋamba yeseba abaana be batandisaako ero embizzayo gye mulaba nze nabagambye kamunvume tekirina kyekinzijjako kamunvume naye Tomudi buli kayisa akako leero kagenda vaayo kimanyi gwobeera naye mu njuyo agumidde bugumizi byokola tasobola vaayo abyogere ku kamera tasobola koza alina okukuuma obufumbo bwe naye ezo byonna mbimanyi gwe kenyini Tomu wajjanga n'ogeya mukazi wo Tomudi gwe kenyini wajjanga n'ogeya mukazi wo wano ewange n'ombuulira buli kimu ekigenda mu maaso wakati wammwe saawa zino wembayo nenjogerako ng'ogamba sitanti bajja lowooza mpika sho ki ate ne ku sho nze nja kujja ngikyankalanye sirina budde omwana wange ssebo gwe yagala otwala ku jeni omwana wange we wali ofunisa olubuto wali olabawa waniŋŋambe tubireke jowi tetwegatta tubireke waniŋŋambe tubireke naye n'ogenda maaso ne weegatta nange kyasiga n'okudduma kuvuma mama wange kuvuma mama wange ndinamukankana anyway simanyi kyonna kyogenda okunkola nga live newedde simanyi kuba nkimanyi wooli naye kyonna kyogenda okunkola it's very okay kasita byonna mbyogedde mbyejje ku mutima naye olulala don't disrespect my mom don't nze
sivangayo nenjogera oba ku mama obaani netom wakeera ku matya n'ovuma mama wange sincerely speaking n'ovuma mama wange tewakoma n'ovuma n'omwana owuwo g'ozaala ng'ogamba muno si wuwo ng'ogamba mwana mufeekinze it's fine tugenda kujja ni anti kyoyagala tewakedde okuŋŋamba weba sitanti enyumira eddala mama wange teri ayagala muvumira maama we. From day one I have respected you to mu nnyumba yange abakazi b'oyagala n'obalira mu nnyumba yange olw'okubanga gwagipangisa oliridde obuwala mu mmotoka obuto obulimbye olw'okubanga bwesebo bakumanyi mukama bali mukuvaayo banvuma bannenya sifuddeyo ngamba ekibanvuma kyonna kaŋŋende n'ekyo naye because I'm fighting for my child sirowoozangako nakuzaalira. It was a mistake nawe okimanyi sirowoozangako kukuzaalira sisobola papa kuzaalira nga n'omukazi ali gobeera naye wakati alinakuzaarira. Waliwo ensonga lwaki naye tannakuzaalira ate omu byoyagala njogere beyagala njogere lwaki Agatha tannazaala byoyagala njogere lwaki tannakuzaalira byoyagala nveeyo njogere nane muddako ne munvuma n'osindika buno bupikerere bwo bw'otambula nabwo ekiro ne bunvuma ne bunaagira buli kimu ne mulabira nti nange nina omuzadde nina abazadde abanzaala bwe bakeera ku makya ne balaba nga munvuma bye munvuma bawulira batya makya ga leero okedde kunvuma n'ombuuza gye nfuniramu nengamba it's very fine tukite byonna byenjogera sikisa sigenda kwejjusa n'obutambi ŋŋenda buta we bunaakeerera tomu nga akatambi kaakamu atirisiti kafulumye ekindi ku mutima kiveeko ku lw'omwana wange nkoyo okumanyiwa nze buli kimu nkigumidde naye gwe okutuuka okumanyiira otuuke n'okumanyiira mama wange otuuke n'okumanyiira omwana wange sina kyesitagumidde nsiina olidde abawala b'oyagala mu nju eyange okwanidde abawala mu maaso gange naye erudda ng'odda ng'ondaga nti ate obuba nnyo n'otuuka n'okugamba omwana owange si wuwo tugende ku DNA mulekerawo reportinga live yange kuba ndaba eri mu kumponinga mulekerawo giripootinga muli mu fake accounts mu reportinga live yange ne buli kimu kankyokere watiise n'okugamba nnyumirwa olw'okuba ne mu kutraininga. If it wasn't my child sandivuddeyo kujja mu kamera kwerabisa. If it wasn't my child sandize kuwa neno n'enkaaba. But because I need justice. Oba gwe tonneetaaga, oba wulira tonneetaaga, take care of my child. Tekerawo okwegwa n'omwana wange.
osindisa abaana bo bali mu kureportinga live yange bali mu kuwoza eno stanti mbagambye webange eno stanti nga mugamba nga wepromotinga show ye obukize ne show ye siyinako na idea ya show ye ngenda kuta video zo wemugenda okukeerera Webugenda okukeerera byonna bimwogera mu comment section nabikola dda byonna bimwogera nabikola dda sina kyesaakola nagenda ku poliisi basalawo kunzijjako omwana wenayogerako ne balyoka bagamba mbusimanya nze sifuddeeyo ba ku tiktok terira oyo bakisifuddeeyo naye buli kimu nkyogedde I'm very sure buli kimu era mukiwulidde siina kyengenda kuzza newensirika nawe sitasirika webanga eno stanti webanga mulowooza stanti nga we mugamba eyashoye ne vidiyo kaziteebwe lumu stanti enyume vidiyo kaziteebwe lumu stanti enyume vidiyo kaziteebwe lumu stanti enyume oba Ibrahim omutwala ku DNA it doesn't matter mutwale wali oli mukwegana mwana wange lulakashooka akagenda obeerawo olunaku olumu sho yakusingidde omwana wange mutwale wali ebyo byowooza mbu omwana simanya ababo batandisa ero busimanya omwana owalina baliyamu ebyo tebigenda kukola wange n'omukazi gwe wasooka ozaalamu omwana gyali asirise nebyo wamuyisaamu bye bimu bye wambisaamu nayogera n'oyo omukazi n'omukazi gwe wasooka ozaalamu omwana byonna ajja byogera mbisirikidde bindi wano omukazi gwe wasooka ozaalamu gweoyagala aveeyo ayogere omukazi gwe abawakana Tomu yali apositizeko ku mwana Tomu alina omwana omukulu oyo gwe mulaba bwemanga ndi mu content bwemanga ndi mu stanti mbagambe ngenda kuta obutambi stanti enyumire ddala enyume abo bonna bemulaba stanti majege baripoti nze live yange bali mu kumponinga bagala jibaninga nene we bajibaninga kasita njogedde buli ekindi ku mutima nokankana ne buli ekindi ku mutima kasita nkyogedde it's okay bakadaama abakudde bakadaama wabula mugende mwekebeze nze mbabuulira mugende mwekebeze nga mpuzika live yange mugende mwekebeze sinze yeekwana ne gye buvajja ne budda sinze yeekwana nkiddamu sinze yeekwana
buno obuwalawala bonna bwazaakwana wobanga okimanyi oli ku live nga Tom yali akwanyeko era nakulya genda weekebeze maada genda weekebeze ze zijanjabya infection nkooye ati mujajinga luna mubyokedde mujajinga mumanyi kintu mumanye ebbanga lyemmaze naye mwabajja munjasamira mumanye ebbanga lyemmaze naye Lydia sigenda fuluma stanti enyumire eddala asiste ekindi ku mutima kinveeko nina ne besitayogedde bingi nyamunkompeyaringa nane besitayogedde bingi abindi ku mutima ne besitayogedde bingi abindi ku mutima Never market is right. Never market is right. Ngenda kutoa Obutambi. Content. Ngama content. Wamuna kerera. Mwana banjaji ngamwenda abanvuma. Kugenda kuchanga nawo oli muzadde. Ngate omwana gw'omuntu gw'omuzadde mutategeera nga Tom embizeeyo nga tategeera ng'embizeeyo mbize naye bikomye nabagambye leero lwe lusembye okwogera ku Tom leero lwe lusembye okuvaayo nkolera ivu naye ennaku z'omubbi zibaana sina kikumi kyenjagala sina sente zenjagala mbaddewo mbugubi nakuza omwana wange nga tebampa yadde n'ekikumi nga sikifuna obudde bwa kakati sina sente zennoonya nakuza omubbi zibaaga buli kimu kigenda vaayo kyeyanike buli kimu byenjogedde mbyogedde buli kimu nkyogedde naye we bugenda okukeerera ng'Obutambi buli omu afunye oba Katambi naakabaamu oba siikabeemu buli omu agenda kukafuna oba stadi oba femu oba ku traininga sifuddeeyo ebyange bivudde ku mutima mbivudde ku mutima oba stati oba ki bivudde ku mutima bivudde ku mutima zikakkanye banvumye buli omu ayagadde anvumye mumpe mudde ne mutuuka novumira mu maama wange naye sifaayo
Runesa Properties yife bakabaka mu kutunda amataka g'ebyapa n'ebibanja era nga tukuleetedde estates ne ploti ez'enjawulo okwetoolera eggwanga lyonna ku ssente ez'owansi okutandikira kakadde kamu n'ekitundu okugeza Nakifuma Kateete 25 ku 5 ku miliyoni 1 n'ekitundu 5 ku 10 ku miliyoni 6 Namalirika Kuukulu 5 ku 10 miliyoni 6 25 ku 5 ku miliyoni 1 n'ekitundu tulina poloti ebugema okuliraana emabega wa University 5 ku 10 ku miliyoni 12 zokka n'5 ku 5 ku miliyoni 6 zokka nga kwoteeka abiri mu ofiisi zaffe esangibwa Kasangati ku 10 okuliraana Equity Bank tukyalireko leero tukutuuse ku ttaka ly'ekirooto kyo ate ku bbeeyi layisi ate nga ku Runesa Properties tukuyambako n'okulaakulanya ettaka lyo nga tukubira pulaani z'amayumba ez'omulembe kwoteeka okuzimbira okumanya ebisingawo tukubire ku noti 774 12 07 10 ne ku noti 704 27 41 28 Runesa Properties, let's guide you home. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya nompereza amannya. Ne ngasula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkujjako ebizibu ne biba bikusumbuye. Amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti ngompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ngoli e Bulaaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapula nembisula mu nnyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15